Instagram Zula Amazima wanakuchana ya fair Zula Amazima Express when to tobatwa tuinge down at tera mbera umar kwa kaze the unbogable guy the guy that your mama wondi about tobatwinge down at tera kola katutanya ensonga barabara kabisa tubere ne mtaso kola Derrick wetu kukutana yeye wetu tyo barabara kabisa bamwa soda we na muba ona muma wa era yatuka bulungi nyo muchala yampa soda mtu aleta no Derrick yatuka Dari lemu longo deso dari kiatuka anenga achali mu byachali wiki mu sindikire soda musanja watu bamuvuma mwamusubiza no bugatto we bamuvuma akagato nesira banga ko yasindikira dari kisete za akagato mu sindikire sete zenga tubanaye yeze musabide ayo ayisa abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali wherever you watch us from abantu bali mu America abantu bali mu Bungereza Australia mlongo I love you so much kwetu jawa na mu Uganda na mwembagala nyo abantu bali wano nti mwe musinga okubera ba hustlers mwe musinga abantu bali Saudi Arabia abantu bali Bahrain abantu bali Kuwait abantu bali Somalia I love you so much respect wherever you watch us from mwe bali nyo mwe bali ndala so but today bankuba cheyombagala nyo naye today siri musanyufu jemuli abantu abasinga obunji abantu you know it has taken years mwaka mulamba nga abantu muandika o comments mbinga muvuma abamu abamu muvuma nema zimadalongo uvuma omuntu gwotamanyi gwotayina ko kizibu gwotabanja gwotakola ko kintu kyonna nga tuina chomu kwe gamba tuina na nsonga mamu wakula ni WhatsApp group nga yoyo ya kufuma umaru munga na ku TikTok mukola vichi it has been a year nga nsili sena at least now I'm going to react nienda ku reacting kwecho because ndabye nga chii itiride mazima dal omuntu nebo oba tumwagala omuntu nebo oba mubanja ne omuntu nebo oba okola kitu you don't have a right okuvuma omuntu yenna you don't have a right okujja n'ovuma nebo oba tonjagala gobo bola banga tubyokala byekola oba simanyi nganyo ku reply nga message zoba nganyo kwata masimu go you don't have a right jangeni box ongambe umaru wavumia basoga umaru wakoze kino umaru wakoze kino umaru simanyi ogata ku Allah simanyi biki come inbox ombure but you don't have a right ogenda ku n'ovuma ochitegera so katwalu abantu abankuba cheyo bengendo somesa esomo omu ye Rose Bear simanyi Rose Bear simanyi Rose Bear oli Saudi Arabia I swear ngenda kusomesa esomo ngenda kusomesa antino joli yeyo togenda kudamu kufuna mirembe you look for me togenda kudamu kufuna mirembe echo chonchi kubu ogenda kole banga liona ne togenda kufuna mirembe then nakanja Sharifa nakanja Shifra nakanja Shifra also you no kula WhatsApp group ne mtandiko okunvuma kati mwe mugenda bulijjo tunoonya abantu abagenda okubeera example to suffer I'm going to make sure obonabona until mujanati mwepangana mukola sente zecheyo katika tulabe amaze echo sagala banji nyo mjagamba nonjogedde bubi nkoze buti but it has been mwaka mulamba omuntu nga wandika comment yao na kuwairiza omuntu gwotamanyi na kumanya na kuwairiza natandiko kuita omufere natandiko kuita omubi naye mazima ndala nga toyina na chomu manyiko no tuka noge na mu inbox eno mugamba what is wrong nengo mtu akwaza chimu gwe sikwagala bwaga sikwagala bwagas I think bwe kibanga cha chifere let me test on them mwe mugendo okubulira banda mwe you are going to serve as an example bankuba che I'm sorry for the way you have reacted nine nange ndi muntu nyiga echo nchigadde mugenda kubona I've told you that bajazadde bamubajja kwejisona kule bavuma then batutu ka kumulunji walogwa njagala otumira yangambye mutumira ko nyi mulunji twaha ali Dubai mulunji twaha naye kutumide ko nyo echo chiwe de bankwa cheyo that's it echo nchigadde aba basigadde Rose Bear ne nenda kanja Shifra they are going to serve as examples nto kuvuma omuntu chibi okuvuma omuntu chibi you are going to suffer era mu abagambe mbagambe mu ababa manyi mu bagambe mubagambe ntino okutandika olwalero babanga bali mukufumbira bawarabu babafumbire dala dala nga bukyali obudde because bajja funa okutandika olwalero bagenya babakyalira ekyo kigadde kumaruka kandi maze ekyo kimaze okay tulina mtaso kola Derrick gwe tukukuta naye tulina no mchala bambi tute banga nga aine songa ze you know I told you simanyi lwaki abasajja mukazi wa maloku zalira omwana omu oba babiri mutandika okufuuka nnyo ekizibu because abakazi abantu besinza okusika n'obungi abakyala naddala omukastafu n'abaana okutandikira mu babiri omusajja atandika omuyisa ng'ekyo nzira nabagamba mu abasajja abagobaganya abakazi mu bintu byabwe ate nga mwakola mwembi mwakola mwembi n'aba abakazi abagobaganya abasajja nabira nagayisempa
wegenderize abambuza kumusa ku bintu bya ni sure deal batugamba to deal dimukoti mtasokola sure deal nganye ngalumu ya ngalumu guno ngalumu guno mweze ngalumu April ya sure deal ngalumu April because bali mukoti nenga ngalumu April badayo le tugenda kutani ko kwata ku nsonga za sure deal ngalumu April because baba de mukoti nga nsonga za mtina so na bira bubango manye tino musajyo ya inako sentezi chesera we sorting nga buchali. Okay, having said that bananga muna sonyo we manga ni nabe enyiziza ne nange mporo busungu mvumi bwao nkole wachi for 1 year nengo mpa kuvuma tayina ne bwa bakubanja wachi ne bwa bobanja omuntu ne bwa otomwagala ne bwa bo akwena genda mu inbox yo mugambe dano genda no ufuma mwemba gambi mugenda kusaving banga lyo nali mugenda kubera mu buwarabu ne bwa mulizawa na Uganda you will look for me bazadde ba mubajja kunonya so jebali ko mkwana ndaso nyu ajo gedda bingi bingi badonye naze no busungu naye kati ndo zabijja ko kakada amanya ngo mkwana nakacho Aisha okay kati sandike nanya bategwa amanya go nachibuka Rachel nyabo jebali ko Manya kanga mamta Maria. Maria? Okay, mujebale boss. Amanya gogwali. James. Gwe James. Okay, program zura amazima mbachala banobombi kumwe mwembi. Nze manya yampise. Naye kumwe mwembi kubatula bani yampise. Jagala balabiba nabo bategere kumwe mwembi ani yampise. Nze nakuyise mwami umaru. Nze nakuyise. Buzibu ki? Nino buzibu mwami umaru. Nino buzibu nine naku mwami umaru. Nine naku njagala kufuna bwenkanya. Ebanga eriyise mabikako nafuna omwami. Twabonabona nga tukuba bulooka nsomba mazzi bwakuba bulooka. Mukama yatuyamba ntufuna akasente. Omwami n'agula akapoloti. Netubeerawo. Omwami yagula poloti ku senteze twatobera ezo mwe mwatobanga nga mwe gwe wali okola mulimu kibu nga nsomba mazzi ye naagira obudongo buli obwa bulooka nze mbuuza omwami mu kugula poloti sente zaali za mwami ye yasikola oba gwe naye wakolanga n'oteekako ezizo twakolanga awamu mu bulooka ne mutunda bulooka ne mulyoka mugula poloti tulyoka tugula poloti eyo poloti n'ebeerawo sente ne zijja zeesibamu awo nezibula nkana ezizimba nezibula netubeera ntunonya sente nezigaana nafuna ekirowoozo mwami umaru neŋŋamba naye lwaki sigende ewaffe ewaffe taata yali yansalirako ku kibanja nga yampa akatundu akange neŋŋamba lwaki sigenda nentunda akatundu ako netuzimba mu puloti eno oluwanza dda abaana bano bano baana bange oliye mukulu kubombi ono muwala ono Maria muwala Maria muwala James mulenzi mwira James mulenzi ndaba kufanana nnyo nzadde abaana tulemedde mu kazigo puloti eri awo ate eri ekibanja siga nti nnimayo kani ngamba kantunde ekibanja kiri taata kyeyampa nzije nzimbewa mu puloti eno mwami namwebuuliramu yakkiriza nagenda mu kyalo nintunda kasente kaali kawerako nenkaleeta nenkawa omwami abaami mwamutegeera ebyokuzimba omwami yazimba ennyumba yaggwa netubeerawo awo netubeera mu ssanyu neŋŋamba Katonda nga w'amaanyi naffe tufunye ennyumba eyaffe tuwonye omuzigo banaye omuntu awonyera ndiroodi netubeera mu nnyumba yaffe nga tuli basanyufu twakola akabaga kati kambuze onansonywa tu okuze mabega mukuzimba mwakiriziganya n'omwami ono twakiriziganya bw'oleta sente ekibanja wakitunda sente meka ekibanja nakitunda miliyoni abiri n'okitunda miliyoni abiri gwe n'ojja ozimba ennyumba w'omusajja anti twazaabaana twaza tubadde tukwatagana tuteesa tetulina buzibu n'omwami twali twagalana nga tuteesa buli kimu nga tusooka kuteesa natunda nendeeta omwami ne muwa sente n'azimba amaka maka gaffe malungi nange neŋŋampulira muli nga ddala nange nzimba tufunye amaka gaffe tuwunya obupangisa
tukola wakabaga tuyite mikwano abenganda zo mwami bajja balambange banazala wabula abe wafete bajja kati njagala nnyo tutuuke ku kizibu obuzibu ki obuzibu bwa abaye kizibu kye nina manange bakama bange munasonywa abantu bano balabira ku data so kati njagala nnyo tutuuke ku kizibu mangu kizibu ki kizibu we kivudde mwami kuteeka mukyala mulala maka gange. Omwami ya kuteka mmachala malama kago ya muteka mwatia. Omwami tuwa kanya ngangulide kubintu ngendenda babe wafe. Engeri jendu dogenda yo. Na kwate kubo nengende wafe na mala yu wiki. Ogendo okudda ng'omwami atadde omukazi maka gange mazima genna tobera mwami Umaru. Ngabwo manyi sente bwemenya. Nabona nga tukuba buloka n'entunda ekibanja kya kitange naye omwami tuyali tadde mukazi mu maka gange kati kambuze yampisa bubi omwami ono okuteeka omukazi mu makago gwali ogenza n'abaana bange nagenda nabo omwami gwali ogenda yakimanya yeyangulira ebintu yeyangulira ebintu ne transport yeyamumpa nengenda mukyalo naye nejjusa singa saagenda oba na mukyalo wagenda n'abaana nagenda n'abaana bange Maria toka sweetheart nagenda n'abaana bange bijja kuba bulungi muwulidde Maria kiki mulina buzibu ki Maria twagenda watata wewe tugende watata ng'agoba maama tetukyasoma tetukyalina ngoye zitegeka tetusoma tetulya na bulungi fenafena twakogana tugwawo lwakuba taata agoba maama ewaka I think you feel like ne bwoba gwe tosobola kulemererwa kuyita amaziga that's why you feel like so omwami ono kasooke kati I'm sorry kati okubuuza kati wanojja wotya omwami omukyalo ono yansanga ku kkubo n'obwana ekiro nga nsobeddwa Maria's crying nga nsobeddwa mwami Umaru nga nsobeddwa ngenze mu RFC nemereddwa omwami kyalinga kye yanyamba kukwata miliyoni n'ajimpa mbu ngende neeyiye nonye ekyokkola mpangisa akazigo naye miliyoni eyo nagigaana ku ssente zange empitirivu mwami Umaru ze nkugambye ze natunda ekibanja kyange ndeete tuzimbe miliyoni abiri ze naleeta mpa miliyoni emu nazigaana nengenda mu mateeka nempaba naye nnemeddwa okufuna obwenkanya omukyalo ono kwe kunsenza wano baali bammanyi nga ndi mutuuze nansenza wano naye wano wafunda n'abaana naye alina ebizibu bye nange mugaseeko ennaku yange nze kyenjagala mwami Umaru nsaba buyambi nsaba bwenkanya nfune obwenkanya oba mama Fina yanyamba oba mukyala kiyingi oba ani naye nsaba buyambi nsaba bwenkanya nzire mu maka gange omukazi oli alimu teyali ogezezaako okutuukirako nakiwala kingi situukangayo siina ssimu ye situukangayo naye bw'abanga mpulira oba muntu yenna asobola omuntuusaako nsaba buyambi obw'abaana bange basome nabo basomeko nzire ne mu maka gange Maria yagala kulaba taata njagala kulaba taata naye watu mama uli wagenda yo amugoba bugobi sorry kati temukyasoma temukyasoma ani bose bo yatujja musigo yina buzibu ki bwandyagadde okwogera nga bagobayo okay kati ani nyabo webale kubalala mutima mulungi kulabiriza muno ayisibwa omukyala yajja ng'alina obuzibu bwe omwami ng'amugobye mu maka ge ne mugamba tubeerewo tujja tetenkanya naye nange obuzibu bwe nnina omwami yanneefuulira yatusuula mu nju kati tusaba ku buyambi mwami Umaru embeera gye tulimu naawe ogiraba si nnungi abaana basula kuno waggulu naye tusaba ku buyambi mwami Umaru nsaba oyambe omukyala ono tuwulira oyamba abantu bangi
omwami asobole okukkiriza omukyala amujje makaage amuddiza amakaage. Mwali mugezezaako okugendayo like okugenda kwa mwami ono mugendayo ko makaago. Twagendayo mwami Umaru. Nampa akakadde kamu. Mbu ngende njiye kwa nkwemba njiye ne kapito nezipangisa. Sente nazigana mwami Umaru. Sente nazigana kubanga ezo sente tezina kye zinyamba kusente zange mpitirivu ze naleta nga ntunze ekibanja. Ezo sente zali tezinyamba n'akatono. Na ye nkubi eno mwero si uwa mbulibwa nyamba. Maria jangwe, don't cry, tokave. Mbulibwa nyamba. Tokave, wachimuchi jakuwa urungi. Mwami Umaru nyamba ntasa. Nuhanirira ako. Mfuno obwenka nyakubana bangeba notiba kulira muzigo guno. Naguona nalima nyina guona. Na umuchalo na nyambi echimala. Na ya inebizibu vye. Katika mbuze, mwe katinga gumu gwe. Walio genza mumakago ngambe mami ya wasizamu. Yafuna omuchalo omulala. Muchalo na mulabako. Namula bali rubuto. Alina rubuto. Alina rubuto. Mami yango baganyango omuchalo ali wali atema bukule. Kati what should I do, Maria? Tata walio genda koko na yengwe. Binemye ne waliwo yakungamba chovola nakunyigide kusimu ne airtime bampa demuwe kati wanonda banga wafunda nyiwanu mubera omutyalo tuberawo bwetu tumunanga anti byatusobera njalo demu mumala akomirembe batwa kumala akomirembe mirembe byanzi gwako ne sisobola bago bera bwetu tuyino kutetenkanya naye nze njagala bwenkanya. Goya gala bwe nkanya naye kakati okozotya okoyambi muchara munno bambi we bali mu gome yako baga bakwita kuti mtezo ko kumwa gome no no bali sokola bali to mu ya ndo bali ruganda we bali wana musenza ko kati musenza ko wano naye kakati gwe omulwani de kotya nzokulwana kwennoanyi mwami Umaru tubadde naye banga dene naye banga ngeddene ndiyo liraba wetuli embeera si ya mulembe naye wetuwulira eddoboozi eriva mu ggwe osanga tunaafuna obuyambi omwami akkiriza omukyala n'amujja mu makaage nebadda mu makaaga ape nabo ne beeyagalako kati bwe yali akugomewaka waliwoko ebintu bye yakuwaako like ebintu byange nasanga abitadde mu kafumbiro mwenali mfumbira nga mwabipakidde ati era yangamba eno toyingira ebintu byo biri eri jamu wali ebintu byo ne sente ngulwampa ezo sente ebintu byo nabijjamu naye sente nazigaana ebintu byange nabijjamu obugoye bwange n'ezaabaana abantu abakulaba wandibagambye twandyagambye bakugulira yoki abantu abakulaba ku TV wandibagambye bakugulira yoki Angkiri angwe, angato, nebu tabu nebu kota kata na yoku soma. Nebu kota kata na yoku soma? Na yungu agala kuda yoku osome? Nabi. Ate mama, batata yu mbozi, oh God. Tata wanumu gambi agovechi kazi. Jewe agala ugamba. Okay, abantu bajja kugulira ebitabo tofaayo. Bajja kuzaayo kusomera osome. Abakula bajja kugulira. Mbanyi mwe mujja kikola mwe abatulaba. Sibasalira naye mbanyi mujja kikola. So, oh God,
Ani asula wano wagula. Gosula wano wansoli na asula wagula. Mwenezi asula wagula. Ani asula wagula. Gosula wagula. Mpozi goma nyoku wala mpono na asula wansi, na asula wansi. Kati mama, kasoke mkubuzo, ono msaji ya banga liyo nalio bade uwangande na ye. Yari yako isiza kwa watu mumbere na yokumbwa. Neta, yari tangu banga ku. Nga tukanya bulungi. Na endoza kasala banga. Tufunye kasente wano oluvanyuma. Yali mwavu nga mukanya. Yali mwavu nga tukanya. Kati sente zezaleta obutakanya ndoza. Kubanga twali tukanya nga tuli bavu. Nga tukuba bloka nga tuli bavu nga tukanya. N'ogula ekifo twali tukanya. Na kuzimba byonna na ye wano oluvanyuma. Simanyi kyatuukawo. Kati omuntu yandibadde abuuza lwaki abaana tobatwalako wammwe. Ne mubeerako eyo mukyalo ewammwe. Obana mutemuina bwe muli. Ewaffe sisobola batwalayo mwami Umaru. Olwedde watunda dde kibanja. Kubanga sheye yange nagitunda. Akafa akange nga akange taata ke yampa nakatunda. Sikyayinayo okuggyako genda ng'omwana n'enkyala n'envaayo naye nga eri sikyayinayo yaate abaana bano si ba kika kyaffe. Lwaki ndeka ennyumba ya kitaabwe gye tubonaabonedde n'enzira ewaffe. Abaana bano gali ge maka ga kitaabwe weewaabwe. Sisobola batwala waffe ate sisobola basuulawo nti nzire ewaffe ne waffe natundayo sheye yange nagitunda sisobola kugenda ate era nendeka baana bange yensonga lwaki nnemerako nzire mu maka gange bannange ensonga lwaki nze nabagamba abasajja abamu mufuluma bwe muti ogenda okukola abakazi bamwe nabatandika n'obasabira esaana nabagamba mukama katonda singa otuyamba musajja ono atafuna ku ssente. Because nga bwoba ofunye sente ng'ofuuka kirala bantu bangi abasajja bangi nnyo nga abakazi bagamba wakiri omusajja ono abeere mwavu. Because bwoba ofuna sente ng'obeera tabu nga wakiri obeera omwavu ogondeko obeera ewaka naye nga gwe sente zikulalula. So simanyi lwaki naye naye mu abasajja nabagamba ngenda bakwatako. Tude siri mu mudi ya kwogera bigambo bingi naye abasajja. So bantu wano mwemwebeezaawo mutya like okuyimiriza abaana abaana naye. Ono omukyala yakola ayina akabanda wali atunda ennyaanya yaleeta ne tulya. Maria wandyagadde ogulayo kimukwana wandyagadde ogulayo ki ekyokulya? Omuceere batwetera wano omuceere amatooke ne batwetera n'ebijanjaalo. Omuceere n'amatooke n'ebijanjaalo. Okay, Mutesa okola naye ajja atandikira awo. Nze nja kuwaayo amasente za chapati. Musooke mugule chapati olwale. Onywedde chai? Onywedde chai kumakya? Kati zino zijja kubeera zizo jja ziteeka mu nsawo. Jja ziteeka mu nsawo. Naani ne James? Naye zo zizo naye mujja zibwa maama nga avuddewo. Obadde oyagala kugula mu ki? Mwe komitari utaso kola evudo mtu utaso kola evudo mtu ana le banaye mwe wale kuzona muganda wange ko ando mulada utaso kola evudo yo mtu alo banaye mwe wale kusaba sino sikira banga ko naye utaso kola naye ndakwe mukunte gana wange mwe wale kuiyo mtu alo mulo la mwe evudo mu kusakenya katika dzina katezi we mame. Zino tezisobola kugula ngoye, tezisobola kugula buli kimu kyonna mukyere abula abatulaba nabo bajja kwongerezaako ye. Mujjazi wa maama nga tugenze mwena zonna zonna mujjazi wa maama mukitegedde bannange mujja tujja kwongerezaako tujja tukulaba nga twongerezaako embeera eterere. Kati maama kati gwe lwaki tokutoyiyayoko kalimu n'ogamba nga bw'olinda omusajja oli kikole at least nga gw'oyiyayoko engeri y'okuyimirizaawo bano abaana. Because katino lyo mchala nga bwagambi omusajja abadde naye mupangisi za kayumba akoyo okujja wano agamba buli lwajja asangawo abantu bangi kati naye amukoya ate omukyala naye tayina busobozi okupangisa nyumba ekitegeeza kati naye mugenda mufuukira mugugu mulala. Nali njagala kusiika muwogo naye muwogo naye takyali mu ssente amanda bagaseera owulidde ate muwogo naye muzibuzibu mubaamu akaawa mubaamu omuwutta ekyo nenkireka nenoonya ku ngoye abantu bakasiriza bole za ngoye owulidde
mbutu bengo ye zaabwe bambaga amanti kati ngaba abazunga zunga batutwalira abasajja mmumutu ala basajja ya basajja babwe tebachatu wangoye nogwo gwengo ye gwannemerera kati nenze badde nchayi ya ngamba aba masomero baganaddamu nende nsabe ku masomero nsimulenga nsimule mu office banfumbira basomesa chayi nga nenze abana baddemu baddemu basomero ku masomero okay Okay. Tujja kulaba banaye. Program nzuri abazima. This is the reality of the show. This is what people are passing through. Ndagamba kwe. Bokeranga ku machano katona kuwa ichintu nolia. Isanga bisa mukono mu feso gamba. Alhamdulillah. Because the people, 1,000 people are down there. Ngabote bayina wade mazige banywa. Nga they don't have even clean water to take. Nga mazi za mayonji tebagaina. So sazino Maria ya kwa gamba mwabanje ye mungaba sora kulia vijanjalo. Sazino ye Maria ye gombo mchere ne vijanjalo ya galari. Nenga mwabanje mungaba sazino vijanjalo temubi ya galari. That's how God created his fingers. Tezenka na zona. So fena tuyambagane tulame katusumono kumeza hao vanafi uplifter balala. So mamikuwa na mwachichiche mwandi ya gade mba kulele. Chenja gala mwami umaru. Tugenda omusajja oli ajja omukazi mu maka gange. Eso ntuye zange. Oyo omukyala yasanga biwedde tamanyi nti twalinnyako ne muttaka ntukuba bulooka ffe. Olidde. Eso ntuye zange na mwami wange. Naye nze njagala maka gange. Wano wendi abaana bange tebasobola kwetaayizaawo. Tebasobola. Ate tebasoma. Omwana atasomye ngenda mukola ntya. Bana bange akati abana bana atero okuddayo kusome etegeza ne ziri tamu emabega zino tebazi somye zonna da tebasoma tebasoma na wali mu pitch ne mu P5 mu pito P5 Maria mu P5 ngo somye nyo. What's your name? Maria. So which class were you in? P5 what? P5, it's just P5. Which school? Junior school. That is junior school. But Maria, go so me so call you me. P5 was a bad day. Wakanira na wakani zisemo. You in P5? So P5 be chibi osobi yuki na kopi yamwa. So what is science? Science around earth. Things around us. Yeah, science is things around us. This is called us. Instead of living things and not living things. Ora we ngoko kute. SST is the study of things and around us. SST. What is that? So, katimu P5, teacher ani bojo kirako. Teacher Joyce. Teacher Alison. Teacher Owen. Teacher Joseph. Teacher Joseph. Banate bakubuza akono lwaki tochasoma. Tocha abala bako. Kati kusomero bani bo missing like mikwano je bani bo missing abawandize yo gagala kusoma. Ani nani? Pesi. Na Shanta. Na Shanta, ha? Na Brenda. Na Joani. Na Blessing. Boy name yake emeka? Ni miaka 8. Oyine miaka 8. Yeah. Miaka 8 mwana ba P5 ya kitofu. Siba kire? Eh, uri muwavu boda nkola bango omumpi sewo uri muwavu sewo. Uri muwavu sewo. So, okay, program zuri amazima. Tugenda gezaako kulaba nga tunonyeza omukyalono obwenkanya nga bwe kisoboka. So, nga bwe tulinda nacho wala chinji, nga bwe tulinda nacho wala chinji. These are people you shouldn't. Tunulira abana bano, tunulira family eno, bibano abantu boyino okuvaayo okuyamba. Naye nga bwe tuyamba, bwe tunoonya abo because obuyambi bwabwe bulwawo, nze nabagamba nze nkolerawo. So, omwami ono mumanyi wali. Ewaka omanyi obulungi no. Tusobola ogendayo. Tusobola ogendayo. Yes, sir. Okay. Singo tuka editata sawa zino, chichi kyosobola omugamba. Omugambe kyekikazi ekiri olubuto akigobe. Okay. Sure. Gulaki ekikazi wakikyawa nnyo bwoti. Kirina empisa embi. Kiki kye kyakola ekiragano kirina empisa embi?
Tagena makaga mama tenga teche yateka ko ya denechi ku. Tagena mama. Just she's just 8 years. Ne she's saying kati go tata olowoza omwana ona nakutwala atya mu mwana nakuze. So we what che tugenda kola? Tugenda genda tulabe. Lwalero luno bado budde bundabanga bulinga enkuba yagala okufuukuuka naye tugenda genda tulabe. Mukwano natuwerekerako? Okay. Okay, tugenda genda tulabe. Tusisinkane omwami oyo tuwulire ate naye ensonga ze. Because sagala musalira musango. Yali akukwatiddeko mu bwenzi. Manyi sagala byogera nnyo ng'abaana bano bawulira. Bano ba baana bato. Nedda sebo. Ng'oggyeko eyo ensonga, waliwo ensobi yonna yonna. Tetwayomba, tewali nsobi. Naye gwe bbanga lyewamala mu bufumbo wali owuliddeko nti naayina omukyala omulala gw'ayagala oba gwe yafunyisa kolobuto oba biki biki biki. Yali akikukwese. Ndoza ya chinkwe kakubwa mchala ya lirubuto. Iwe ya ingi liramu, wera ya lirubuto. Chitegeza bali ya gala na debali yeyo. Okay. Kwa mzula mazima tova ako. Katugene tulabo mwami ono. Bichibu ayogera. Katugene na mtasoko la Derek. Ya lirubu ya vundo mtu wangu wani na simani umugiri. Romana anywa na mazimu motoka. Katugene tulabo mwami ono. Katugene. Ndoza tugene mulibu ya mtu. Mwale na chuse ngeo wazi noze mwina. Katugenenga tubwetete tebayina ngoye nnunji tebayina ngoye libonna bukutusa ne bolale bigere byo bigezo oli mwana muwala rudde okwambana ngebiri yetago kwambala ngato mwana muwala tetwagale bigere byo bigeje bwe biti because I know kwambale ngato kitegede tugenda kufunira ngato tugenda kufunira ngato so program zula mazima katugenda tulabo mwami tovako katugene. Okay, program zula mazima. What to say? Enju ya ba Maria. Yeah, yana yumba ya ba Maria. Tutu sa mchala ya mkwe kaya kasa. Umani olutu labye naduka. Na yega rao. Hebe nyini yini tuwe bulide o gate. I don't know whether agenda tuwa avira trespass. Na yetuwe bulide o gate. Because umani ya tulabye. Nile kweka. We have been here. For 30 minutes, tuwa dewa no 30 minutes, tugeza kwa kubali nda, baga nyo kumbula wa. So what we shall do? We shall keep waiting. Na yunga etifana nga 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 nga, enyumba chitageza tino nyumba ichali mpia. Enyumba ichali mpia, chitageza tino nyumba nyo nyumba nyo mchala wayo, gira kwa tino baka gazi mba maka. Na yunga? Maria yoli tuuse, yeye so geteo dala yagala kube na mba kaga mweso. Omwami yetu gena mulina because I've been waiting for 30 minutes naye kansoke nzija kwa jaketienu kwe nzija kwa gunti nengye sila mchi wako umanyatine chibirira mwango wade wanfumako umanyatino lwalero nga mwabanfuma basuti pelwalero mwetege kere ugeno mbacha so tuyingire buyingizi nakuganya okolera wano fujjo Nienda kufira uwa. Mati ya tagisa kwe baka wiki, namba tuwe bake uwa. Nja kufira uwa, nosi sobola. Bane, muso wala kuwa wagumikiriza netulinda. Tuli wagumikiriza mkuru umaru na ye tusaga kwe nkanya. Tusaga kwe nkanya, umchara mbuda mize banga liweze. Mikiriza mkoye. Mkoye, abana wangete wa suma. Mkoye, mkoye. Mkoye, mkoye. Mkoye, mkoye. Mkoye, mkoye. Mkoye, mkoye. Mkoye, mkoye. Mkoye, Mujite mwari ate kwa kuba mwari. Za sija bakiriza. Maria tu ingira mu nyumba. Tu ingira mwari mwari. Te wama muntu ayingira mu nyumba yota musa na nyinyi yota fu. Mwari mama. Maria tu ingira uri de. Nyumba bapita manju. Kampitenu. Maria. Tu ina kubera wo. Tu ina kugenda.
sisobola kuvaawo sisobola sigenda kuddamu kubona abona nkoye sigenda kuddamu kubona abona nkoye abaana bange tebasobola ate basoma ne babulwa ekyokulya akagaati ne kabalero Wanaona ngabo zanyirawo bino byonna byange bino no mukazi tali nawo iye byonna byange kato mukazi bwe yaje ne babagobawo iya anadde tata yagamba mama mbagende mchala kanamgulire mtumba kaira abana abantu atwaire mama we bintu bya mchala jaja kati ne mama naye nagenda natwala nagenda na kato tata nabude kaze chirala nafuna chikaze chirala na chileta wa I don't know whether you get tired, but we have been now it's time to 40 minutes. Nenga ate for red room to come and akola chenewa na kwepinda munju chenewa na kwepinda munju na nyinyo talimu because no wala nyo kumenya mateka but we have been here for 40 minutes washokola chawa Tukoye omuchalo ya omumanyi omuchocha yaliko mkazi mganzi wange
yali mukazi wo yali muganzi wo yali ko muganzi wange ezi wo waptwa nofu na obwana nofu jino abana wo mubasajja bo wajana kana wajana kana wajana kana kali sirumirirwa abana bo tumulira abana bo basome tumulira abana nabo abana bo bagende muchala ojukira je muvudde ne muchala wo bana tasoma bana tibalina kya kulya oli kumusigula kusigule akulemesa akamaka ekikulese bano chi Ayagala bwenkanya mwami umu mchala Amakaga no yagavamu yasiba ebintu bye yajjanga akera nasiba ebintu yasiba ebintu bye namuba ngenda mchalo ono mkazi gola baba namba ngenda mchalo kana budi wa yagala kubera nange simu sajja chimara simu sajja kukumuleza mazima Oru mkazi yete na nesi makoro sinu wa nesi makoro ina mkazi wangari munda wa ya buwenkanyo umwa mchala tembe kake umchala mchala kwenye mwenye wajito funa kisa wajito funa zini mutima mchala ino kuda makagi makagi kibani mkazi ino kata adikiyo kola mchala kumeo makagi ena nyingira muingira mjumba ya kwa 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 Tata James Vera no mutima omwekamya. Kitofu nchikiriza. E nyumba. Wajizi mba kuporoti yange. Wewa yandaza nyumba nyo. Nisiku na vitawa nyo kituwale. Hata James wakubanga buloka. Tuwazi kubanga haba. Nkugani wewa yandaza nyumba nyo. Nisiku na vitawa nyo kituwale. Wanu ina mkazuwa. Ekisoka ni musajdo. Musajja ino kusajja la tuchimanye. Asi mwane mkule zambo. Ganu makaga angena mkazuwa. Mkazuwa nina. Wano wange na banda bange. Hey, I can't have a number. I can't have a number. I can't have a number.
Mama
Maria, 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 Maria,
kasajja kaina amanyu laba bwikala oba kikazi kyekinnumi oba kasajja tega kikasajja kinnumi n'okunuma seo nawe kasajja naye bakulumi nemutaza kola alai anage zino shoyo lwalero nemutaza kola bamulumi olugalo oh alai program zula abazima enewe tu enewe banange balaba enewe tufunyemo ebisago naye tujja kuba bulungi inshallah naye mwaba ino obuyambi sobola okuyamba ku mwami ku mukyalo oyo because kati tumuleseyo tugenda kwa enda kaka santi no mu nyumba muno making a sure tino tumuleka mu nyumba ya abiremo omwami bwaba ayagala anonye wagenda because bino simanyi mukyalo abimumbera mbimbade sobola gumikiriza nako wadezewera biri oba satu okumukuma sina we sobola mukyalo embera je musanze mweri munasonywa nkozeseza force but I had to use force because mbasi mbada abadde tayina tayina buyambi nga bwalabye naye mwe abasobola tusobola continue nga tuyamba ko mukyalo ono n'obuyambi ba Maria bani abana baterere naye yo mwami tagenda kubera mu nju muno n'omukyalo oyo amukyala segenda kukiriza sisobola na muwa wiki emuwa de weeks bbiri kati omwami ngenda mugolole tumba mu lunaku lumu omukyala tagenda fuluma nyumba muyingizamo by force tagenda fuluma ate omwami ngenda mugolole tumba nga bwe tukikola bulijjo program zula amazima anyway aba mbadde nino soka we had to cut bintu bingi nyo bibadde wakati yao omwami because mbadde ba bingi nyo wakati yao tukiriziganyiza n'omwami basoke bafulume n'omukyala bagenda nofuluma n'omugole omukyala asigale mu nyumba bade na mtasa kola Derek katugende mkumo dua lilo nyafetwe janjabe until next time bye bye.